mulundi gwa kusatu ng'enteekateeka z'okutegeka olunaku lw'abajulizi ku ludda lw'abakulisitaayo zikulemberwa mu ngeri y'okuddira obulabirizi obw'enjawulo ne bukola akabondo ne butegekera wamu. Obulabirizi obukola ebendobendo lya nkole bwe bwategeka omwaka oguwedde. Kubanga enkola eno ya cluster yatandika ne bannaffe ab'ekigezi, Greater Kigezi. Enteekateeka z'omulundi guno zikulembeddwamu obulabirizi 10 obw'omu buvanjuba bwa Uganda. Obulabirizi buno kwe kuli obwa Bukedi, Busoga, Central Busoga, Mbale, North Mbale, Sebeyi, Soroti, Kumi, Karamoja ne North Karamoja. Obulabirizi 10 buno bwetooloolera mu disitulikiti 50 ez'omu buvanjuba bwa Uganda. Omulabirizi wa Bukedi Samuel Egesa ye yalondebwa okulemberamu enteekateeka ku ludda lw'ekkanisa. Ate akakiiko akali mitambo gy'enteekateeka ku ludda lwa gavumenti kakulembeddwamu Rebecca Kadaga, omumyuka wa ssaabaminisita asooka era minisita w'omukago gwa East Africa. Olw'okwagala okugonza n'okwanguyiza emirimu, ebendobendo lyatemwamu ebitundu ebirala 3, amasekkati, amambuka n'amaserengeta byonna ne bikwasibwa abasajja emmekete. Ava mu maserengeta awo ye ow'ekitiibwa Maxon Obote-Obote ne zooni gye tuyita ey'amasekkati Central Zone ye Honorable Nassani Nandala Mafabi. Tulina ate zooni gye tuyita ey'amambuka okuva mu kitundu ekyo ye Captain Mike Mukula. Bishop Fole Thomas Beach nga isaabalabizi w'ekkanisa y'abakulisitaayo mu North America yagenda okubuulira ekigambo kya Katonda era abategesi bagamba olunaku alwesunze nga mbaga. We twali e Rwanda nga tugenze mu Gafukoni, abantu bangi abatugamba tujja kubeerawo, kale tusuubira abantu bangi. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Steven Kazimba Mugalu yagenda okulemberamu okusabamu. Abategesi b'okumulundi guno ekyenjawulo kye basuubiza abalamazi kwe kusabirako mu kifo amatiribona ekizimbiddwa ekibikka abalamazi obutayokebwa musana yadde okuba ku ttondo ly'enkuba. Kifo ekyo kye tuyita amfitheatre kwegamba ekifo ekyo kubanga luli edda nga abantu bwe bajja Namugongo batuula mu miti, musana guliwo, enkuba bw'ejja, naye ku mulundi guno banange mujje bangi nnyo kubanga ekifo we kiri mwena mugenda kutuula mu kisikirize. There is a shelter. Ebinnonoggo by'ensinza, ennyambala n'obuwangwa okuva mu bulabirizi 10 bijja kubuutikira ekiggwa. Mulaba bakalamojja engeri gye bambalamu bajja kujja nga bambadde. Bannaffe bano abaamasaaba wano mulaba bye bakola nga basala embalu kwegamba bagenda bigenda kufuuka bikrisitaayo kwegamba bibeerenga bitubuulira enjiri ekwata ku bajulizi bano. Enteekateeka zonna zaabalirirwa nga zaakumalawo obuwumbi 3 n'ekitundu. Omuntu okukabirako nawe osooka kutonnyeza zziga. Ne bwe kityo buli bulabirizi kw'obwe 10 obukola ebendobendo erikulembeddemu enteekateeka bwasalirwa obukadde 40 nga awamu bwakuvaamu obukadde 40. Abakulembeddemu enteekateeka batusiigidde ekifaananyi ky'ensimbi endala gye zivaamu. Tutabye ebitongole eby'enjawulo, ze tusabye abantu kinoomu, ze tusabye gavumenti, ze tusabye abantu bonna. Abalamazi okuva mu bulabirizi 10 baakutambula mu ngeri ya kintabuli. Eri abategese okutinatina n'ebigere okuviira ddala embaala okutuuka Namugongo n'abalala enteekateeka yakozesa bidduka. Abanaatambula n'ebigere nga tubawako ka support at every station there will be. Ate n'abo abanaatambula n'emotoka nabo okubawaako omukono nga bakola contributions zaabwe. Naye tuli kulowooza ntubeere ne meeting point, tubeere n'awantu we tusisinkana kaka tulyoke tutambule okugenda okutuuka Namugongo. Obulabirizi obuzze butegeka bubadde bulekawo ekintu kye bukoze ekirabwako ekinajjuukirirwako nti bwategeka. Aba Greater Kigezi lwe baategeka baayoyota ekifo awasimbibwa ebidduka. Ate ab'omwaka oguwedde aba Greater Nkole baagula amabaati agaseresa ekifo k'okomya amaaso abalamazi we bagenda okutuula mu kusinza. Gamba luli naliyo Bishop Jackson Matovu n'agamba naye kayisinga kiyinzika aba Eastern ne mututeerawo amataala ku streets ez'enjawulo kubanga kakati eriyo enguudo omwo munda omwo wabeerewo amataala naddala singa kisoboka nga oba gaasola kubanga ebyawumeme nabyo leero gabeerako enkya tegabeerako naye tujja kusalawo. Patrick Senyondo, NTV.